mukwano gwange omulungi nkulamusizaako nnyo olw'ekisa kya Katonda, kansuubire oli bulungi. Zabuli essula eya 5 olunyiriri olwa 21, Bayibuli egambye nti wabikola ne nsirika n'olowooza nti wenkanankana nange, naye ndibikomyawo ne mbyanika mu maaso go. Mukama Katonda y'ayogera. Wabikola ne nsirika n'olowooza nti wenkanankana nange. Muganda wange mwannyinaze, buli kyokola kyonna, buli kyolowooza waliwo akulaba, oba kiro oba misana, oba mu nzikiza oba mu kitangaala, waliwo akulaba. Byokola ng'olowooza obikola wekka, waliyo Katonda ali waggulu eyo akulaba. Agambye nti wabikola n'ensirika n'olowooza nti wenkanankana nange. Buli kyokola kyonna wansi w'enjuba, oba kibi oba kirungi, olikiweera accountability. Olina okuwa embalirira yaakyo. Amaziga g'okaabizza abantu abo oligaweera embalirira. Abantu b'oloze, abantu b'otemudde, abantu b'olumizza, mukwano gwange olibaweera accountability. N'olwekyo buli kyokola kyonna wansi w'enjuba, be rest assured that you're gonna give accountability for whatever you're doing on the planet Earth, whether good or bad. N'olwekyo buli lw'obangako ekintu kyonna ky'okola, kikole n'obwegendereza. Lwaki? Kubanga omulundi gumu, olunaku lumu, ekiseera kijja tuuka ow'embalirira yaakyo. Kkiriza obagaana, ojja kuwa embalirira ey'ebyo byonna by'okola. Katonda teyeebaka, tabongoota, talya mmere, tasumagira. N'abakuumi ab'emmundu basumagira. Tubalaba oluusi abakuuma n'amabanka ne bajja ne babba amabanka nga we bali awo basumagidde, n'emmundu nga bazibaggyeko, naye Katonda tasumagira. Kitegeeza buli kimu ky'okola akulaba, era omulundi gumu ogenda kuwa embalirira. Therefore, let's try to do the needful. Tukole obulungi. Bayibuli egamba temulekangayo okukola obulungi. Mu kiseera ekituufu, mu kiseera ekigere, muli kungula. Let's always not pay evil for evil, but good for evil. Akukoze obubi, musasula obulungi. Kubanga ennono y'owa Bayibuli, ennono ya Katonda, kyatulagira okukola. Si kyangu, I know, but let's ask of God that He may give us the grace to be able to do good to those who do us good, but better to those who do us bad. In so doing, God is gonna bless you, He's gonna sustain you, and He's gonna see you through. I love you. Shalom.